Atumatu Maziga namilanga eri abafamire yomukulu Allan sewanyana olwembeera esaawa zino jalimu chadachi abedwaliro eri eruzira nabo bibasobedde ne balangirira nti bitulemye omukulu mumuduse emulago ayinza ogezaako okutereerera yo ku PROJOURN media tuba tuyingiddewo ne updates ezigenda maso mu ggwanga erya Uganda eranga okujukizamu atumatu haji mukisa ee mwatu mkontaktinge ka WhatsApp message kunsonga zona eziba ziganye ebizibu ebi kusumbuwa omukulu wali okukwasaganyiza ensongezo na yenga kade kabaka maulire abana bali Jordan ekata abali mu Oman abana bali Saudi Arabia bagamba chemukola chama nyinyo okubanga kumukutu kwemuli ensonga zeyonge dokwata wansine wagulu ezo mubaka Allan sewanyana oluva nyumate mwatu olw'okufuna ekirwadde ekitategeerekeka ekyamusimba mu lubuto abamu kye bayita obutwa naye ng'ate abasawo bagezaako okunoonya buli ekisoboka ab'ekigo prisoni ne bagenda okizuula ng'ate tebajja kumusobola kwe kumurecommendinga ku ddwaliro eddeneko era ery'abasibe ng'eddwaliro lino si ddala wabula ery'e Luzira ne bamuddusa e Luzira naye we njogerera essaawa zino ab'e Luzira nabo beekubidde enduulu ne bagamba nti mutusonyiwe temututeekako musango ng'omukulu agenze fe omukulu tetugenda kumusobola mumudduse mu ddwaliro emulago afune obujjanjabi obwaddala gere essaawa zino we njogerera omukulu Allan sewanyana embeera ye yeyongedde okutabuka era abafamire ye abamu Maziga na Miranga ensonga zeyongedde okwata wansi ne waggulu itumanyi chichi genda kudako na inga ninu pwegeza ko okola buli ekisoboka omukulu ono kubanga afuna obujjanjabi obwaddala ng'embeera tennayongera kusajjukira ddala na yenga oli ku mukutu ogwa PROJOURN media like nga gwe omupya nawe omukadde ate o subscribing gwe omupya tulabike nti tweyongerayo.